Nkwaniriza ku Senga Faith 256. Ah, bannange nina mwana muwala eyambuziza ekibuuzo, yaŋŋambye nti senga lwaki bwe mba mmala mmalira munda. Ekisookera ddala saamuzeemu era nsuubira bw'oba ompuliriza nakugambye ngenda kukola vidiyo kubanga ekibuuzo ky'ombuuzizza kinene, sobola kikunyonyola nga ntayipinga nja kusulawo. Nti ekisookera ddala ate nekyaye kinkozesa vidiyo, omuntu waba ambuuziza ekibuuzo nkimanyi nti w'okibuulizza waliyo n'omulala ayagala okukimanya, waliyo n'omulala tasobola na commentinga agamba nti njagala kino, naye nga agamba singa kale bakola vidiyo ng'eri bweti ng'ayeetya oluusi tugambe, oba waliwo omulala ng'aliyo nga bali tekimanyi naye ng'ayagala okumanya. Kyenjagala tusooka tumanye okumala okutuuka ku ntikko kwe kumala, naye waliwo gwe kyogamba nti mmalira munda ng'olowooza nti okumala kitegeeza kunyaala mazzi ge tuyita squatting oba ago ge mulaba nga aga tap water. Mukwano mbasaba mukijjemu enjawulo, amazzi ga squatting oba ago amazzi ga tap water si kwe kumala kw'omukyala. Ebyo ebintu bibiri bya njawulo, bya njawulo, bya njawulo. Kati kambagereze, waliwo abantu nga balina tap water ng'omusajja amukwatako obukwasi n'amuteekako emimwa n'afuka, olwo aba amaze aba tamaze. Omusajja aba yakayingizayo mukira n'atandika okufuka kubanga alina amazzi mangi, oba bw'atyo ye bwe yatondebwa. Ng'ovudde ku banywa eddagala biki, si kibi, ffenna tusaana amazzi kubanga ganyuma. So okumala tekitegeeza nti nno olina ku squattinga. Kati simanyi kye wali otegeeza ng'oŋŋamba nti omalira munda. Omalira munda nti tofulumya mazzi, oba okumala amazzi, okufulumya amazzi ago aga tap water n'okumala bibiri bya njawulo. Osobola okufulumya amazzi ago naye nga tomaze, nga tomaze gali amazzi owulira obuwoomi n'owulira nga tokyasobola kiholdinga n'owulira nga gafulumayo gwekka uncontrollable, tosobola kicontrollinga kuba tegulinga musulo nti nsobola okugusiba. Gw'otuuka butuusi n'owulira nga byakola binyuma, kikususseeko, sensation ekuyitiriddeko, n'ota n'ofuka. Naye ate okumala kiina kyekitwala omuntu we bakuzina n'otuuka ku ntikko oba n'omala, waliwo feeling eyo ey'enjawulo ejja n'owulira ng'owulira bulungi, n'owulira essanyu, n'owulira ng'owulira tubitegeera, n'owulira ng'ali mu bire, naye ng'ate tofulumizza mazzi. Osobola okubeera nga naawe omaze. So mukwano oyinza okuba weeraliikirira nti tomalanga, oba gw'olowooza nti buli bwe mmala mmalira munda, naye ng'ate ekituufu kiri nti omala, nga waliwo n'abatafunangako ekyo kyoggwe kyo experiencinga. Okitegeera? Kasita omusajja akuzina n'owulira nti akuzinye ng'ate byakuzinye bituufu, ate ng'owulira kyekyo, toyoya, naye ng'ate owulira waliwo omuntu akuzina n'akuggyako appetite oba n'akumalamu amaanyi n'owulira nga bikutamye. Ekyo kyanjawulo, oyo aba tamaze, biba bimusinye oba bimutamye. Naye waliwo omusajja akuzina n'owulira nga owulira otuuse, owulira omaze, omaze. Okumala kuno sisobola kunnyonnyola kuba simanyi bwe nninza kunnyonnyola, how best I can explain, oba ngeri ki gye nsobola okunnyonnyola obulungi omuntu n'akutegeera. So bwe kiba nga keesi yo yeeyo, mukwano omala. Ekizibu kyo gamba singa nga sifulumya mazzi, nga si squattinga, nsonga ki enviirako obutafulumya ago mazzi? Osobola okuba nga bingi, oba ka stress oba ne anxiety, nti abantu abamu babeera bakuzina ng'olowooza amazzi ago njagala gafulume, njagala gafulume. Okimanyi ekyo kyokka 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 eyo anxious eyo gye weeteekako tosobola gafulumya. Oli so anxious ogaagala galabako. Bw'oba oyagala okulaba ku mazzi go, ky'olina okusooka okujja mu bwongo kwe kugalowoozaako. Concentratinga ku mukira gwa bbaawo nakuwoomerwa, togalowoozaako. Guconcentratinga obeere ng'oguwuliriza nga guyingira nga gufuluma, ojja kuwulira obuwoomi bw'omukira era ojja kufulumya amazzi g'oyagala okufulumya. Wali ogambeko nti kambulokinga eddoboozi lyonna erindi okumpi, nteeke eddoboozi lyange mpulirize oli by'ayogera ng'akulinga akuliko akaseera akuliko akabanga ka, like akabanga kawalako, naye n'obeera ng'omuwuliriza. So ky'oba okola naawe blocking ebirowoozo byonna ebiri mu mutwe, ebirowoozo ebifokasinge ku mukira, tebirowooza ku mazzi, tebirowooza ku ntikko, tebirowooza ku ki. Mukwano ojja kwesanga ng'ogalabyeko gw'oyagala okulabako, naye ng'ate okufulumya ago amazzi si kwe kumala, kubanga nze kyemmanyi nti osobola okumala nga tofulumiza mazzi naye ng'ate omaze. Ekyo kyemmanyi. Bw'oba oli eyo ng'olina ky'omanyi okusingako ku nze, nabagamba nze ku platform yange tuliwo kuyiga. Nze siri nti ndi Nti mmanyi byonna. Nange kyombuuza ngenda nenkola research nenkinyonyerezaako. Kati gwe nawuliza audio eno, woba olinako idea ku kibuuzo kino, osobola naawe okwongereza ku byenjogedde noŋŋamba oba okumpa bulamu noŋŋamba asenga okumala kuba bwe kuti, oba senga ekintu kyono kirina kuddibwamu bwe kiti, oba senga kino bwe kiti ne bwe kiti. Wano tuliwo okukubaganya birowoozo. Nze siri nti kyenjogera kyekituufu oba kyenjogera kyekisembayo, si kyekisembayo mukwano. Osobola okumbulira idea yo ne tugisharinga, kuba nange nsoma bisome, nkola research okuva ku bantu ab'enjawulo ne mmanya nga nsinziira ku experiences zaabwe oba bye baba ba experiencings, nensinziira awo nensoma ebitabo ne mmanya nti kino kye nnina obbaleetera mbasomese, kuba ensi bwetyo bwetambula, teri azaalibwa ng'alina kyamanyi, tuyiga biyige. So mukwano, ekibuuzo kyo kansuubire nkizzeemu. Bwe mba sikuzeemu ng'owulira toli contented, osobola naawe okugenda n'onyonyerezako ka research ko. Waliwo abantu abagamba nti mmalira munda, mbu oba mbu oli amalira munda. Nze nkitegedde bwentyo according to my knowledge nti nkimanyi nti okumala tekitegeeza kufulumya mazzi. Okufulumya amazzi kuba kufulumya mazzi. Omuntu afuka amazzi gano aga tap water ne bamuzina n'agafuka, ne bamuzina n'agafuka, okitegeera? Okwo si kumala, okwo kufulumya amazzi. Ate nabyo binyuma, binyuma, era bw'oligafulumya ojja kumbuulira obuwoomi bw'oyiseemu, naye tekitegeeza nti oba okoze ki, otuuse ku ntikko oba omaze. Osobola okuganoonya engeri gy'osobola okugafunamu ng'onywa eddagala erireeta amazzi, nga wejjako stress, nga osobola okulaba nina ne vidiyo wano eno eriko eddagala ery'enjawulo, kuba nabagamba eddagala likolera abantu ab'enjawulo. Erinkolera liyinza obutakolera, erikolera gwe liyinza obutamukolera. So nakyo kiba kisobola okuyambako n'obeera ng'ofuna ki amazzi ago, n'obeera nga omwami bw'aba akuzina osobola okugalabako. So banywanyi bange, munzikirize nkome wano olunaku olwaleero. Mubadde bawuliriza balungi, Omukama abankuumire. Teweerabira kusubscribinga, okutulayikinga n'okukomentinga. Walina ekibuuzo, beera waddembe, feel free okumbuuza, nja kuba nkikuddiramu, nja kuba nkikuddamu bulungi nnyo nga bwe nina okikuddamu. Ate gwe alina kyoyagala oba okwongerako ku vidiyo yange, naawe nkugambye beera waddembe okuwandiika mu comment section oyongereko, tuwanyise ebirowoozo. We are here to grow. Ninza okuyigirako, njigirako nange nkuyigireko. Nze channel yange bwetyo bweri, eri so open, onjigirako nange nenkuyigirako. Omukama abankuumire, mbaagala nnyo banaye, mwebale nnyo nnyo okunsupportinga. Abantu bange babaddewo from day one, waliwo abantu bange nga babaddewo from day one. Nja kukolayo ko ne give awo insha Allah, mbeebaze mubaddewo. So tujja kuddamu omulundi omulala ne vidiyo yaffe empya gye naaba ntadde. Yeah.